olw'okuna lwa wiiki ewedde waliwo ekibinja kya bannayuganda abaasitula okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okwolekera ekibuga Madina mu Saudi Arabia okukola emikolo egimanyikiddwa ng'egya Umrah. Bano bayitira mu ggwanga lya Sudan era kampuni y'ennyonyi eyabatwala awo yabasuzaawo ennaku bbiri okwetegekera okweyongerayo ku lw'omukaaga. Kyokka nga bali ku kisaawe ky'ennyonyi mu kibuga Khartoum, olutalo wakati w'amagye ga Sudan n'ekibinja bwe babadde bakolagana Rapid Support Forces ne lubalukawo era nti n'ennyonyi gye baalina okulinnya n'ekubwako bbomu. Amagye ga Sudan gasobodde okubataasa ne babakweka wansi w'ekimu ku bizimbe ku kisaawe n'oluvannyuma gye bajjiddwa okutwalibwa ku hotel emanyikiddwa nga Kabri al-Sham. Amannya g'abantu 19 gonna tusobodde okugafuna nga baakulemberwamu Sheikh Muhammad Mutumba, ng'abalala kuliko Abdulwahab Serunjoji, Sabuti Kawuki, Muhammad Kayemba, Husina Mutungasi n'abalala. Tufunye n'akatambi ka Sheikh Mutumba n'atubuulira embeera nga bwe yazze. Twali tuva mu Uganda nga tugenda Madina kukola mikolo gya Umrah, nga tugenda kukamba ku nnaku 10 ezisembereza Ramadan. Naye twafunamu obuzibu nti ennyonyi yetuteeka wano etumuzaawo ennaku 2 mu stopover, netuteeka mu hoteri zaayo. Tuba tuli lunaku lw'okugenda emasasi n'emmundu ne bitandika okukkakkana nga okukubagana kutandisa wakati waabo k'abajaasi n'abajaasi. Era twogera kati tulina wano abantu 20 momu be tuli nabo, tuli mu basement wansi wetukkirizibwa kubeera nga tutambula oba okubaako kye tukola. Ono era abadde n'eyakulembeddemu ekibinja ky'abakyala mu lugendo lwe lumu era nga bakuba omulanga okusobola okuyambibwa. Naye nga twebaza Allah mu ekyo tukyali balamu ne tusaba yenna alina obuyinza bwe kikwatako tubeere nga tuva wano beidhinna nga tweyongerawo okugenda e Makka. Kampuni ya Al-Shawal ekola ogw'okutambuza abantu okugenda ku Hijja ne Umrah yevunaanyizibwa ku bantu bano. Abantu 19 aboogerwako bewandiisiza mu yafeesi eno okuba nga bagenda e Mecca, era naffe kyekitukeezezzaawo okwongera okufuna ebibakwatako oboolyawo n'okumanya ab'enganda zaabwe. Naye omuntu avunaanyizibwa ku woofiisi eno dakiikaana emabega ze twamukubidde nga tusuubiza nti ajja tannaba kubeera ng'alabikako. Kyokka agikulira Muhammad Shawal tukitegedde nti abadde yabasookayo dda okubateekateekera era nga naye tufunye akatambi ke yayisizza ng'ayagala abantu bano badduukirirwe embagirawo. Abannayuganda bafunye obuzibu bunene ddala okuva mu kampuni yange yali Shawal gyandumula services. So tusaba eggwanga mukulembeza eggwanga ne bekikwatako bonna embassy baganda bange mwenna tusaba muyambe baganda baffe Bannayuganda abali wansi mu basement. Nze nanyini kampuni yakulembera abantu abo esaawa zino tuukirira abantu abo balina obuzibu bunene ddala. Omubaka wa Uganda mu Sudan Dr. Rashid Semudu atubuulidde nti amanyi bulungi embeera Bannayuganda bano gye balimu era nga waliwo ne Bannayuganda abalala abafunidde obuzibu mu njege eno. Bali mu hotel bagiyita kubuli Sham. Waliwo Bannayuganda basatu ababadde nabo bafunye obuzibu. Tulina Miss Alfred Akwangane, tulina n'omulala bamuyita Dr. Sentongo Ashhat, n'okusatu bamuyita Mukulubya Abbasi Sechanze. Naba basatu twabalokeetinze we bali era nabo bali seefu n'omuntu ali nabo tulina kontakiti ye. Waliwo Bannayuganda 19 abali mu ddwaliro ly'emitima abaali bazze okujjanjabwa nabo tuli ntacuntum era bonna bali seefu. Semudu era asabye Bannayuganda abakyali mu kibuga Khartoum okwewala okutambula n'abasobola batuukirira ekitebe kya Uganda bayambibwe. Kale tukubiriza Bannayuganda abali ene Khartoum buli omu waali w'abaasirikira paka embeera etereere. Ministry ya Corona Care ateeka nkolamu yali ntacuntum babadde baagala okukola management zalimakuuti ez'okwebakiwentinga Bannayuganda naye embeera tetulimu kati tekisoboka kubanga tewali movement yonna n'ekisaawe kigale.
akanyambere gakaguddewo teri amanyiddirwe kagenda kukkakkana kubanga n'ebisaawe by'ennyonyi bano we bandiyitiddwa okudda okwaboobwe tewakyali yadde munyeere esalinkirizaayo kubanga ebyali ebyannyu babikuseera enkejja amazzi bagigaseerera mu ntamu nti oyiwa mu matono. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.